nze nasigala nga njagala ekinjawula kibe kimu bya bufuzi nti gwe oli wa DP nze ndi wa NRM oli wa gundi ebyo byokka bye njagala bikole ki bitwawule naye kye bayita Katonda atugatta ate nze siyinza kumukkiriza kutwawula kasita oŋŋamba nti bano bajja mu 1877 ne bavuunula nti Yesu abo njogera ku Baprotestanti bano ne bajja 1879 ne bavuunula omuntu omu ne bamuyita Yesu abajja wano mu Uganda bano ne bajja ne bavuunula nti Yokaana John bano ne bajja nabo ate ne bavuunula omuntu omu nti Yowaana kyokka nga bavuunula omuntu atya ate bava wamu kyokka nga bava wamu ekyo kyokka kyammanya nti okwo kwawula mu bantu bamutuufu ogamba kuba niyo ekigambo kyentera owulira nti abantu basoma ennyo batukokontana n'amadiini oba ne Katonda nze sikontana ngako na Katonda mukkiririzaamu nnyo kyesikkirizaamu y'eddiini mu ggulu gye situukanga manyi ntya nti bajja kugendayo bwe bati wabula nze kyenzikiriza nga nze mu nzikiriza yange nkimanyi nti Katonda abantu bagenda okuwa ebirungi bebe bakola ebirungi kati azungu abo balina endowooza nga bagamba nti leesi yaabwe eyo white race yesinga amaanyi mu nsi yonna ne kuddako ba red Indians kaakati nti esembayo ya black Africans ne bagamba si mulimu gwabwe gwokka naye it is a God given right to paint Africa British red kintu kyabaweebwa Katonda era bwe batuula nga boogerako eyo theory eya Charles Darwin baatuuka ne bagamba nti eyo tujja kusooka kusindikayo ba explorers bagende balambule bamanye ki ekiriyo and after tusindikeyo ba missionaries bamale okugonza bali tulyoke tujje mu mulimu oguli economico. xpotv to the world. Baganda baffe abekumidde ku expo tubeyanziza nnyo mwebale okutulaba ng'entakera gwe atalina tulaba abanga otabirwa leero xpotv subscribing agenda ku TikTok genda ku Instagram Twitter Facebook yonna xpotv gyeri ensonga zitambule bulungi amanyi omwanasoda abe waali awo emanju awo abaganda baffe abakyabbeeyi bo batambuza byamaguzi ku mutimbagano basobola okutunda nawe agala okutunda gendako teekayo ebikwata ku kyonna ky'otunda kati namwe abanoonya bamaama simanyi oba n'ako akantu bakataddeko naye nja kugerako ne abenda oba nako kwekali gwe kyonna ky'otunda genda otekeyo information yaakyo tekeyo enamba ebintu bitambule bulungi. Mukulu Smart Ambassador buuza kuba kulaba ku expo ne banguka. Mbalamusizza nnyo bannayuganda mwebale gye mutuusaako engalo ennaku tugenda mu nkulu ffe mu Luganda omwezi tuguyita gwa Ntenvu abazungu baguyita Desemba mwaka gwa tabulu na bidduluza na bikujjuko. Tabulu kitegeeza ki? Tabulu masala n'ebiringa ebyo. Mugenda kujaguza okuzaalibwa kwa Yesu Kristo. Bagenda kujaguza. Tugenda okujaguza amazaalibwa ga Kristo. Tugamba bagenda. Anti nze oluusi siri nnyo munnaddiini. Kange nti nze siri munnaddiini. Oli mukafiiri? Ndi mukkiriza. Lwaki omukkiriza nti olina nzikiriza mu? Sirina ddiini mwengwa naye ndi mukkiriza nzikiriza mu Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Nze saagala ddiini. Ndindako nga tetunagenda. Banaye tuligenda mu Christmas. Mukulu Smart. Obeera twawulira enjawulo wakati w'okukkirizira mu Katonda n'enzikiriza. N'eddiini. N'eddiini. Kaakati nze eddiini lwaki sizikiririzaamu nze nga nze kyokka ate sigaana bazikkiririzaamu. Zaawula mu bantu. Kakati ate Katonda ye tayawula mu bantu. Katonda waffe ffenna. Ani akusomesa ekyo okukimanya? Tekyetaaga na kunsomesa kimanya kubanga kimanyise bumanyisi nti Katonda tayawula mu bantu. Ekyo waliwo ebintu bye batasobola kukusomesa. Omwana omuto bw'akeera ku makya nga teri amuyigiriza nti nno guno mumwa kijja automatically gwe Katonda eyatonda nze naawe ayinza okwagala twawukane. Naye eddiini ekitazinjagaza nze kwawula mu bantu
nti gwe gundi tokkiriza nga nze. Zitya nga tulina kye bayita fellowshipping okukuŋŋaana ne mbeera era ne bayimba obuyimba ab'oluganda okutula wamu. Omukatuliki enzikiriza ye oba eddiini ye yanjawulo nnyo n'ey'obusiraamu. Kakati omukatuliki alya embizi, omusiraamu tagirya, omusevenisi tagirya. Omukatuliki alina byakkiririzaamu, omugundi kyatakkiririzaamu. Era obasanga bayomba ne baba bakyala ne bwe baba abaani ng'ayomba nebba kubanga balina eddiini zaaki. Eddiini ziringa bw'olaba political party. Nze nasigala nga njagala ekinjawula kibe kimu, bya bufuzi. Nti gwe oli wa DP, nze ndi wa NRM, oli wa gundi, ebyo byokka bye njagala bikole ki? Bitwawule. Naye kye bayita Katonda atugatta ate nze siyinza kumukkiriza kutwawula. Osanga omusiraamu omubongako omukatuliki omulokole omusevenisi sibalinaako mutawaana. Naye kye saagala nze nga nze, tojja kunsanga ndi mukatuliki, tojja kunsanga ndi muprotestanti, tojja kunsanga ndi mu ki. Wabula ojja kunsanga nzikiriza nnyo mu Katonda. Eggulu gyeriri bwe liba gyeriri ndyeyanziza nnyo kubanga nzikiririza nnyo mu Katonda. Smart tubeere ba open. Eggulu gyeriri bwe liba gyeriri ndyagala nnyo. Era olikolerera okgendamu. Ndikolerera okgendamu. Era wayinza okuba nga tewali muntu akolerera kwesiima ng'obulamu buno buvuddewo kusinga nze. Bw'atalina ddiini mw'okuŋŋaanira. Kyokka ate siriba nayo. Ebbanga lyonna ly'olinda. Tokoma ku butaba nayo wabula era toliba. Siribeera na ddiini. Eddiini nagirina nga sinnategeera nti Katonda yeetaaga abantu bonna okwegatta. Kati nze ekintu kyonna ekinjawula ne munnange saagala. Naye kuva ku lubereberye era obutakkaanya bw'abanga olaba n'abaazaalibwa ababiri Kayini ne Aberi obutakkaanya tebulina buzibu. Naye nze Katonda gwe nsinza eyatonda eggulu n'ensi ayagala abantu bonna okukkaanya n'okuba awamu. Kakati gwe bw'oŋŋamba nti affe tukuba bwe tuti mu linnya lya paatiri, ffe tukola bwe tuti, awo oba mmaze okunjawula. Kasita oŋŋamba nti bano bajja mu 1877 ne bavuunula nti Yesu, abo njogera ku baprotestanti, bano ne bajja 1879 ne bavuunula omuntu omu ne bamuyita Yesu. Abajja wano mu Uganda. Bano ne bajja ne bavuunula nti Yokaana, John. Bano ne bajja nabo ate ne bavuunula omuntu omu nti Yowaana. Kyokka nga bavuunula omuntu atya? Ate bava wamu ekyo. Kyokka nga bava wamu ekyo kyokka kyammanya nti okwo kwawula mu bantu. Bali bandibadde bagamba Abafalansa abajja oluvannyuma bandibadde bagamba naye twasanze bali bamuvuunudde Yesu, Jesus. Tugende n'ekyo. Naye the moment w'oyawulira mu bantu nti nze njagala kino, ebyaffe biri bwe biti, awo nze oba omaze okunzijjako. Kyokka nga nze nzikiririza nnyo mu Katonda. Katonda ogwokiririzaamu omusinza otya? Musinza nnyo. Era tewali muntu asinza Katonda kusinga nze. Kyokka ate era tewali muntu akkiriza mu Katonda kunsinga. Ng'oyagala musinzaako mutendereze ogenda wa era budde kyera otya? Kakati nze awantu wonna we basinza Katonda ngendawo. Mu makanisa g'abano g'otakkiririzaamu? Sigaye nti sikkiriza mu kkanisa, sikkiriza mu ddiini. Ekkanisa ngikkiririzaamu nnyo, kyokka eddiini sigikkiririzaamu. Mutabuddwa nga nze oba tuli ku layini? Eddiini n'ekkanisa ate nabyo byanjawulo. Byanjawulo. Ekkanisa gye ki? Ekkanisa ye kkuŋŋaaniro ly'abantu abali awamu. Oba bali ku mulamwa kyo bamulamwa? Ekkanisa kyava bintu bya Luswayiri Luwarabu. Kuŋŋaaniro ly'abantu we bakuŋŋaanira okusinza Katonda. Kyokka nze kasooleeta nti ffe tukkiriza tuti, ffe tugamba kino, nga nnyinza n'okwawukana n'omwana wange kubanga asinza mu ddiini eri, nnyinza n'okwawukana n'omukyala kubanga asinza ddiini eri, oba onnemye. Katonda eddiini divisions kwawulayawula mu bantu, kyokka nga ate Katonda ayagala y'abantu be mugasi. Bamutuufu ogamba kuba nina ekigambo kye ntera owulira nti abantu basoma ennyo batukokontana n'amaddiini oba ne Katonda.
nze sikontana ngako na Katonda mukkiririzaamu nnyo kyesikkiririzaamu y'eddiini. Otegedde kye nkugamba? Era nze njagala Katonda n'obulamu bwange bwonna, ntuula ne musaba ne mugaa Katonda eyatonda eggulu n'ensi gye ŋŋenda njagala ompa omukisa. Kaakati w'oleetera obwosodokisi oba obusevenisidi oba onnemye. Yesu omwana we n'omusaba. Nnyo. Ne Bikira Maria maama we n'omusaba. The moment kyokka enjawulo gye nnina kwe kuŋŋamba nti nze ndimu ne Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne n'omusaba. Enjawulo nnineemu kye nkugaye, nze nzikiriza mu Katonda. Ky'ogenda okunnyiizaamu kuŋŋamba nti nze tusaba tutunudde eno, ffe tukola bwe tuti, ffe tukola bwe tuti, awo wokka oba onnemye. Mumanye abasamize bagwawo. Abasamize baggwa mu bakkiriza. Ate bo basinza ki? Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Anti omusamize agamba nti eddagala lino ndikuwadde, naye Mukama bw'anaaba ayagadde onaawona, oba Katonda bw'anaaba ayagadde onaakola ki? Nga naye akkirizamu oli eyatonda eggulu n'ensi. Naye babeera n'amayembe nga bagatuma n'erinnya nti lino ndawula, lino eno mukasa, lino kiwanuka, naye nga si Katonda balina amayembe. Katonda amayembe ago bakozi be. Anti ate ne Katonda eyatonda eggulu n'ensi naye oluusi alina bamalayika. Ate alina ne Matayo ne Yokaana amukola ki? Kaakati Katonda alina abakozi. Oyinza okwekanga ng'omusamize ng'amayembe bamalayika nga nabo bamuyamba okukola ki? Kubanga omusamize alaamiriza era ng'era Katonda Yesu anti ne Yesu akugamba naaba amaaso mu kidiba, tambula ogende mu linnya n'alaamiriza awo n'okola ki? Bonna boogera ku pawa yakulaamiriza akamwa katonzi. Omusamize kyava akugamba genda ozaale omwana, nga ne Yesu bw'agamba situla ekitanda ky'okole ki? Kati kyangu nnyo okubasanga nabo bakkiriza mu Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Kyokka ate nze siyinza kubawakanya. Nze sigenda kuwakanya muntu yenna aze ng'akkiriza mu Katonda. Kyokka ate sijja kuwakana. Nze kakati nze toyinza kumpakanyisa bya ggulu gye situukangako. Nze sigendako mu ggulu. Era mba nkoze kikyamu nnyo, oba ombuziza ekibuuzo kikyamu okumbuuza abasamize batuufu. Kyokka ate nga nali mbalabyeko ng'oli ali kulya muliro. Nze nsobola okulya omuliro? Naye nga nali ndabyeko nga gutuntumukaawo oli akutta alya, n'omulala ng'aguziniramu. Sirabanga omusumba akikola. Kaakati nze ky'otagenda kumbuuza era ng'oba onkoze bubi nnyo, kwe kuŋŋamba nti ono gundi mutuufu, wabula ye Katonda mutuufu. Naye okumbuuza nti obukatuliki butuufu, obusevensidde butuufu, obuprotestanti butuufu, ate awo oba mba sijja kukutegeera, because bwe mpakanya omukatuliki mu ggulu gye situukanga, manyi ntya nti bajja kugendayo bwe bati. Ofa Katonda ajja kujja tuzuukire abaakola ebituukirivu nga tulina eddiini. Wabula nze kyenzikiriza nga nze mu nzikiriza yange nkimanyi nti Katonda abantu bagenda okuwa ebirungi bebe baakola ebirungi. Kubanga Katonda tayinza kuddira muntu atuga alyaza amaanyi oba akola kino amusasula ate ebirungi. Era omuntu nze nsuubira alisasulwa ku bikolwa bye. Wabula sisobola kuyimirira ku magulu gange abiri kuwakanya kugamba nti mmwe musinza bubi, kyekiri kyegenda nti saagala ddiini, nti mmwe musinza bubi ng'ate gye ŋŋenda simanyiiyo. Era nze singa ombuuza ebikwatagana ne studio ekwata ennyimba nkubuulira. Kuba omanyiiyo. Ngimanyi. Singa ombuulira ebikwata ku studio eya radio nkola ki? Oba eya TV. Singa ombuuza okulima nkola ki? Era ansa ngikuwa. Kaakati eggulu sisobola nnyo likunnyonnyola. Era sisobola kuliwakanyira, sisobola kuliyimirako kuwakana ne munnange. Kuba situukangayo. Mwabasoma ebyafaayo.
enzija y'amadiini mu Uganda oba mu Africa otwaliza awamu yali eteera kigendererwa kyali ki? Ekigendererwa kyonna eddiini abazikiririzaamu oluusi zibakolera baba tebazaawudde, naye ate okujja kwayo mu Africa kwalimu kino kye baayogera nti the flag followed the cross. Waliwo sitiyole bagiyitanga ya Charles Darwin nga bagiyita survival for the fittest. Kati azungu abo balina endowooza nga bagamba nti leesi yaabwe eyo white race yesinga amaanyi mu nsi yonna, ne kuddako ba red Indians. Kaakati nti esembayo ya black Africans, ne bagamba si mulimu gwabwe gwokka, naye it is a God given right to paint Africa British red. Kintu kyabaweebwa Katonda. Era bwe batuula nga boogerako eyo theory eya Charles Darwin, baatuuka ne bagamba nti eyo tujja kusooka kusindikayo ba explorers bagende balambule bamanye ki ekiriyo, and after tusindikeyo ba missionaries bamale okugonza bali tulyoke tujje mu mulimu oguli economico. Okujja kw'eddiini wano ekyamazima tekyajja nti zajja kusomesa nnyo kigambo kya Katonda. Omulimu gwazo gwali gwa kugonza abantu nti love your neighbor as you love yourself. Bamu abatanganya abajja nga mutabati. Kaakati nga balina okusooka bagireeta esooka egonze bo balyoke bajje ku gwabo ogw'obusuubuzi. In fact kyekigendererwa ekyagireeta. Bino ebirala byonna byolaba byajja luvannyuma. Kwamba nenda kwebuuza nti bajjajjaffe abaafa nga gana amadiini tegannajja bo bagenda mu geyeena. Anti kyekibuuzo ky'olina era okwebuuza. Era baali bakoze eki Katonda? Kubanga eddiini okuva mu mwaka gwa 1849 obusiraamu bwe bwajjira ne tuddako 1877 giri eri ng'ogasseeko ne BC giriwo emingi. Ne gino egyaka egiri emabega gy'emingi. Kubanga wano eddiini tewezawo myaka 3. Kaakati abaafa n'egyo emyaka gyonna egya BC baali bakoze eki? Yali tannabaagala. Ng'ali baagala ddi? Ekitegeeza nti singa colonization of Africa, scramble and partition of Africa, singa yali tebaddeewo oyinza n'okwekanga eddiini singa tennajja wano. Naye eddiini yali purely economical. Singa abantu bali mu nzikiriza zaabwe ez'edda. So kyengezaako okukugamba nti njagala nnyo Katonda. Nze ng'omuntu oyinza okuba nga onkutte bubi, njagala nnyo Katonda naye saagala nnyo okwawula mu bantu ba Katonda. Ogezaako okujjukira ng'eddiini tennajja abantu abaaliwo mu Africa abasinga abasooka ekigambo Katonda nakyo baakyogeranga era kyali. Ate Katonda kya luzungu. Yesu kyajja bujja ne tukigandawaza nti Yesu. Naye ekyo Katonda ky'owulira kiwuliramu oluzungu. Katonda mulimu. Okutonda creating kuteekawo kintu. Yaliwo even before nga n'amadiini tegannajja nga mumumanyi. Yaliwo emirembe, yaliwo ensi zonna nga tezinnabaawo. Era akyali. Mutegeera ye question. Twategeera oli ne tuddale mu kati ne twewogoma. Nga temukola byayagala. Ate twabikola nnyo. Okuzimba obusiisira ku nzi. Anti twayamba nnyo. Kubanga edda Omuganda ng'akugamba Oluganda kuli olugenda enjala terudda. Kaakati ate tosobola kuŋŋamba nti ate omulembe guno ogutugumbula ogutta ate gwagadde nnyo Katonda. Nga nammwe nga mwatta abasajja n'amafumu ng'omuzungu gw'olaba mu asala mu ttaka. Ate kaakati asala mu ttaka lyalitwala asaana obutalwana naye. Akutwalako ekiki osaana obutalwana naye? Oluusi temwatwalanga budde kumanya nti oba ono mubbi obazze mu bulungi. Kaakati omulembe guno gwe gweyita ogw'eddiini gwe gwaleeta emmundu. Ffe tezaaliwo. Mwalina mafumu. Omusajja azze n'eddiini naye akugamba kakube mwolabe n'okuba essasi. Tewali mmundu mu bulamu ng'egaba kyakulya.
emmundu esaanyaawo. Kakati Kakati omulimu gw'emmundu era gwajja ku mulembe gwe guno gw'oyita ogwa Katonda. So nga wali ffe twali twategeera Katonda nnyo. mwamutegeera lwaki ennaku zino amasabo gammwe mugakukusa bukukusi mugateeka mu nsiko, obusawo bubeera manju wa nnyumba, amakanisa gabeera mu lujju. Nti kaakati amasabo si kuswala. Kankuyigirize lwaki amasabo gali mu manju. Kuba bwe naakyogera oyinza okumpita omusamizi. Ate nga ndi mukkiriza. Amasabo gali mu manju lwa nsonga ziri bbiri. Ensonga eyasooka, amadiini bwe gamala okujja wano, ne wabeerawo abazungu baalaba ng'amaanyi agakolebwa wano ga njawulo nnyo ku gali agaabwe. Kaakati ne bateekawo etteeka nti singa tukusanga ng'olina amaanyi agafaanana bwe gatyo, tugenda kukusiba emyaka sikyajjukira oba gyalinga 5 ne ssente ze baasalanga ng'olina ozisasula mu gavumenti ziri ez'amatwale. Kaakati bwe kijja ekyo abantu baatandika okukukusa ebintu byabwe nga bw'yawulira bajjajjaabo Katonda baabaagala, kyava akwata essabo n'alizimba. Baalinanga ettaka ddene, n'azimba ekibanja eyo gye kikoma, n'agamba kati kanteeke eno, n'ateeka eyo gye kikoma. Abala n'agamba kanteeke wano mu muti, ng'akweka kubanga ssente tazirina, ate atya bali abazungu kye bakoze eki. Eyo ensonga yateeka amasabo emmanju. Ekyokubiri, omulimu ogwo ogw'essabo, nze ndi musajja munoonyereza. Essabo okuliteekawo kizibu nnyo, kikaluba nnyo, kyokka okulyonoona kyangu nnyo. Okukola ebiryonoona kyangu nnyo, naye okulissaawo kiki. Kaakati aliteeka emmanju ekibanja gye kikoma, n'ateekawo n'ekiwaanyi, n'ojja ng'otambula. Bwe waba nga waliwo w'ogenda okunaabira mu ngalo olyoka otuuka eri gy'ali, aba yakulabye edda. Ne bw'onaaba ng'olina w'ogenda ogiyitawo otateekeddwa kuyita, kyava ye afuutuka koma eyo, n'abaawo mu ngalo olyoka okole ki. Kakati singa aliteeka wano emiryango, ojja kusaatuka busaatusa olusi ojje nga totukudde kuyingira mu kati kyava aliteeka eri, ogenda okutambula n'abaana bennyini okuzannya basobola okwonoona embuga yaabwe eyo essabo. Kati kyova olaba nti libeera eri w'oneetooloolera olisobye ng'akulabye. Atiisi nga waliwo eyakulabye, waliwo omuntu wuuyo ajja, maama n'abaawo mu ngalo gye, maama fukamira awo. Kati ezo ze nsonga mmeka? So si kukukusa. Ate ky'okukusa toba nakyo. Omuntu tasobola kukukusa kintu ate ng'akirina. Naye mulembe guno gwe tulimu ogw'amadiini amaanyi ne .com, amasabo gammwe ago tegagenda tuuka ekiseera gasaanyewo dda. Tegasobola kusaanawo. Kati bwe mubazimbye, kati gwe wakayita ku masabo ameka? Ate kaakati amasabo gasinga ekkanisa obungi. Awakana kya bwereere. Kubanga empya ezisinga buli mpya zirina essabo. Naye kizibu nnyo okusanga buli famire empya lwe lujja. Olujja nga lwaloka kuba lwasiramuka complete. Sigambye nti zonna, ngambye empya ezisinga balina essabo. Kyokka kizibu okusanga nga wano empya zonna ezawano nga zonna zirina kyaki, nga wali balina kyaki eyaabwe ne bano. Ekyalo kimu kisobola okubeerako kyaki emu. Buli kyalo ng'oba ey'ekiprotestanti eri etya, naye nga abalina amasabo ku kyalo ekyo bawera 50. Waliwo n'amadiini ng'ago agabeera nayo ng'oli agasabiramu naye ng'alina n'essabo lye liri awo. Kaakati gwe okugamba era bw'ona agenda okunoonyereza, abasoma eddiini engwira ng'agisoma n'omutima gwe gwonna n'obwongo bwe bwonna nga tagasseemu ebyo, tebawera 90%. Sitya gwe ntya Katonda. Nga bo bali complete ku kino ekyabasomesa.
tebawera singa tebawera 10%. Bwe baba bangi nnyo bali 10 nga ye ali awo Yakobo yamalirira n'agamba nti nze Yakobo sirinnye omutwe ne bwe gunnuma oli n'agamba nti nze nkulagula omutwe ogwo ngukola bwe nti ne guwona sirinnyayo tebasukka 10%. Abantu abasinga banaddiini misana, banaddiini enzungu misana, basamize ekiro ng'obudde bukutte. Ekigambo basamize kitegeeza ki? Kuba eryamu abakiwulira ku ssaddaaka kweraguzalaguza byawongo kitegeeza okusamira kitegeeza okukuba eŋŋoma nga musanyuse, kubanga okusamira abasoma kale abo abaasoma eddiini y'Abaganda ey'ennono kyava mu mutabani wa Kintu, mutabani wa Ggulu si Kintu, baamuyitanga Lubaale. Oba wa Kintu, ndowooza wa Kintu baamuyitanga Lubaale. Kati Lubaale yalina muganda we nga bamuyita Bulijjo. Lubaale amala afa. Lubaale bw'afa, kitaawe ne nnyina baba bagenze ku lusozi ne Bulijjo mutabani waabwe. Ekimyanso ne kijja ne kikuba mbu ku mutwe gw'ono Bulijjo. Bulijjo n'akyusa amaloboozi n'ayogera ag'oli Lubaale muganda we yali afudde. Mukole kino ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti. Era bwe munaamala okukola kino ne bwekiti ne bwekiti ne bwekiti mujja kufuna kino. Bw'amala n'abagamba nti naye bwe munaatwetaaga oba bwe munanneetaaganga mujjanga kusammira. Kigambo kyali okusammira. Kitegeeza okukuba eŋŋoma nga muli basanyufu ne muyita mukuba bwe mutendereza nga bwe muyita oli ajja abeeko by'akola ki by'ababuulira. Bw'amala okugenda yadda mu mbeera ze eza bulijjo, kuba yo baali bamuyita Bulijjo, nga bw'onagala yadda mu mbeera ze eza mwanasoda. We wava n'ekigambo gundi azze mu mbeera ze eza bulijjo. Boogera ku muntu. Bulijjo yali muntu. Nga muto w'ono Lubaale. Bonna baali baana. Kaakati okusammira kwava awo nti kuba eŋŋoma n'amasanyu otuyite. Waliwo yaŋŋamba nti kiba kusamize. Oli alina omuze gw'okubba tugusseeko kusamize. Yakyogera kubanga takimanyi. Kigambo kya Luganda okusammira kitegeeza okukuba eŋŋoma nga muli basanyufu, nga bwe muyimba nga bwe muliko kye mutendereza. Abasaddaaka abawaaya emisaayi abakola ki bo bayingiriramu? Okusaddaaka si kulungi. Naye kyonna kyekuusa mu ddiini yammwe y'emu. Lwaki ogiyita eyaffe? Nze nkunnyonnyola biriwo. Okusaddaaka n'eddiini ziri bakabona baasaddaakanga. Abasaddaaka abantu? Abaasaddaakanga nte ate omuntu bamusaddaaka? Abasaddaaka abantu sibamanyi, kyokka mbawulira. Naye si kyangu ate nnyo garanti ate kumussa oluusi ku bali. Kuba balibo balina ennono yaabwe nti tusaddaaka nti. Abo abasawo era batuma nkoko, batuma mbuzi, batuma nte. abeera n'amayembe nga ganywa n'abantu. Si byakajja ebyo. Era ndowooza bizzeera ku mulembe nga waliwo mulembe guno. Naye eri bw'obatunuulira ennono yaabwe basaddaaka gundi nte, nkoko, mbuzi, ndiga. Batera kusaddaaka bintu bina. Charles, eyo topiki nga tugiggala amaddiini gaweze gali mangi. Bangi nnyo tebasomeka ate n'enkya n'eggulo gameruka. Magezi ki g'oyinza owabba n'abagalimu abagakkiririzaamu? Nze amagezi ge nnyinza okuwa abantu kukkiririza mu Katonda eyatonda eggulu n'ensi ng'ensi zonna tezinnabaawo. Ekintu kyonna ekigenda okunjawula nze omwanasoda nange tukyewale, kubanga
okwawula ensi z'olaba ezikulaakulanye oba ezijja zikulaakulana zikkiriza mu kintu eki Katonda. nga bayibuli etugamba yennyini najja okwawula omwana n'ennyina okwawula omuntu eyajja okwawula omwana n'ennyina ate nze yinza omukkiririzaamu. wajja okwawula omwana n'ennyina oyawula baaki? Tuyinza n'okuba nga ebintu ebya Bayibuli bya mwoyo. Oli ayinza okuba nga bw'atyo bw'akisoma nga si kye kitegeeza, nga kitegeeza na kintu kirala. Katonda agatta, tayinza kuba nga yajja kwawula, ye waali olw'okugatta. ye musumba. Lwaki ompise musumba? Oli kuwulira nti yajja ye waali olw'okugatta, tabangawo olw'okwawula, kyokka era talibaawo kwawula. oli ku xpotv abeerushaddayi batambuza akasente okwetoloola ensi eno yonna. Beekwateko mu bbino lya Christmas tugendamu. Charles, emabegako omwezi ogwo, emyezi egiyise emabega, eggwanga lyagwamu ekikangabwa oluvannyuma lwa omu ku bikonge mu ggwanga abaali beebuuzibwako, Paulo Kawanga Ssemwogerere okufa. Ne tunakuwala nnyo okusinziira ebyali bimwogerwako, ne batandika okugamba tufiiriddwa omuntu atalizika. Gwe Paulo Kawanga, before nga tunatuukako eyo point, obadde wali omumanyiko ki gwe nga Paulo Kawanga Ssemwogerere? Singa teyaliiwo tomanya, tetwandirabye President Museveni. Singa tewaali Paulo Kawanga Ssemwogerere, tuyinza okuba tetwandirabye President Museveni. President Museveni oyo ebibiina bingi yabirimuuko, UPC eyo yagirimuuko, ne DP eyo zonna byonna yabirimuuko. Kaakati ye yajja akyogera lunye nti Paul Kawanga Ssemwogerere okumubba akalulu ka 8 kye kyamutwala mu nsiko. Oba okiraba? Kati kitegeeza nti singa tebabba kalulu ka Paul Kawanga Ssemwogerere mu 8, oba oli awo mwami Museveni teyandibadde na nsonga emutwala mu nsiko. Naye waliwo kiri ekigambibwa nti yagamba nti ye Amini teyamufugako, ate nga Amini yatandika mabega w'akalulu awo. Teyaliiko minisita wa Amini Museveni, mwami Museveni. Teyaliiko minisita wa defense ku mulembe gwa Amini. Nga tamufuga. Yali alimba. Oba olimba. Kubanga eggwanga lifugibwa pulezidenti. Kiringa bwe banaatugamba kati saawa zino, singa bakugamba omwanasoda, ne bw'oba towagira pulezidenti Museveni, singa ogenda oba mu Amerika, ne bakugamba nti ebbaluwa eno gye tukuwadde genda oleete omukono gwa mukulembeze w'eggwanga lyo wano, tulyoke tukuwa ekintu gundi ne gundi, ogenda wano. Abazungu abo bennyini Bobi Wine we yalina mu lukuŋŋaana olumu eyo, bwe baamutuuka okumukyaza okubaako kyayogera emabega ku screen ne bateekako people's president. Simanyi bwe baali bategeeza ki. Dema kuyita eyo, ogenda waayo mwami Museveni n'akusizaako omukono. Naye Kyagulanyi bamutuma ntwaga president naye gy'alaga. Gy'alaga. Era n'agumuwa. Gy'alina okulaga. Naye enjawulo eriwo nti Amini bw'abanga mu mirembe egyo ye yali pulezidenti era asobola okukusizaako omukono nga bakutumye mukono gwa pulezidenti, bw'ogamba nti teyanfugako oba olimba. Kya bulimba nnyo. Ekitegeeza ne muganda wange yeekolera kye yagamba nti Museveni tamufuga guno. Yali alimba. Yaba alimba. Ebyo ebintu ebimu byalwali. Nze mwami Museveni simuwagiranga nako. Ate ndimuwagira ddi nga ali mu biseera bye ebisembayo. Simuwagiranga nako. Naye bwe bantuma, bwe bangamba nti mukulembeze w'eggwanga, munnaku ey'ekitalo gwe ntwala. Oba okiraba? Munnaku ey'ekitalo mbagamba yooyo Mukama gwe yakola kyoteekako ennaku. Mukama gwe yatuwa. Kubanga nze mbadde wa bisiraani all along. Kizibu nnyo n'okulonda omuntu n'ayitamu.
nze yasula Kyagulanyi waba mbadde nga buli bennonda nga sifuna ssanyu kane bwe nnonda nyinza olonda mupiira omu naayita abasigadde bennonda tebayitamu ogenda ojja nsaba olonde muhoozi osanga era taliita omwaka ogwo nalondako abaayitamu nalonda bangi bemupi nalonda nebakolaki naye wali nga oluusi sironda sayidi ndala sayidi gyennonda nga egaana okuyitamu kati nga kimpironda ngamba naye nze ndirondako ddi omuntu n'ayitamu era ndowooza lwendironda pulezidenti n'ayitamu nyinza okufa oba ssanyu kuba siki experiensingangako ebbanga lyonna lyennondedde sifunangako experience nti nali nonzeeko pulezidenti n'akola naye ku Kawanga ensonga etwala Museveni mu nsiko ensonga etwala Museveni mu nsiko Kawanga Ssemwogerere akalulu ka 8 ng'amaze okufuna siiti ze yafuna omanyi Obote yakozesa amagezi mangi bwe bamala okulangirira akalulu mu 8 katwala wiiki balonda nga 10 naye nga 11 ate aliwo mubuulire ennonda yalinga eri ennonda waliwo we bateekangawo oluusi ekigoye kati ng'okwata wano akakonge n'oyingira mu obeerayo bw'omu n'olonda naye byalimu obuyaaye kati naddala baasooka ne bamanya wa wali obuwagizi bwa Kawanga Ssemwogerere bwali mu Central Region mu Busoga ne mu Western kati ng'eyo alina nnyo obuwagizi bungi kati nga batuuka ne bagamba engundi ezo enkalala ozimu baazigyamu n'amannya aba UPC kati oli bwe baba bamuyita Byalugaba ne bakizuula Byalugaba awagira DP bw'ojja wano okunoonya erinnya lyo ku nkalala kubaako Byalukamba ne bagamba toliiko balemesa nnyo abawagizi ba DP okulonda naddala mu Western Uganda kakati Obote bwe yakitunuulira n'amanya nti bano abasajja bagenda kunkuba nga bali ne munne baamuyitanga Paulo Muwanga ko Muwanga ye yali akulira military commission eyo kyekibi ye kakiiko k'amagye akaafuga oluvannyuma lw'okuggyako Godfrey Olukongwa binaayisa Kyusi kati ne wajjawo eyo gye baayitanga military commission mwami Paulo Muwanga yagikulira amyukibwa mwami Museveni Yoweri Kaguta ono kati pulezidenti kati komishoni eyo bwe bategeka okulonda Muwanga yalina okuwagira UPC eyiye eyaliwo nga pulezidenti mu budde obwo kati bwe bamala okulonda majority vote one man one vote akalulu ako Kawanga Ssemwogerere yakawangula nga bagambye nti ani asinze obululu obungi Kawanga Ssemwogerere yakola ki yawangula kati Obote ne Muwanga ne basala amagezi banoonya bo baddira awali obuwagizi bw'Obote ng'eyo waggulu ne baddira constituency zaayo ne babusalamu obutono bwe buti kaakati ne bafuna beemupi bangi kaakati mu Western ne mu Buganda awaali obuwagizi bwa Kawanga Ssemwogerere ne bateekawo constituency entono oyinza olaba kati nga ffe ewaffe mukono nga paka Buvuma paka Wanga balina omubaka yaliko Kayunga yaliko Buyukwe yaliko Buvuma yaliko Mukono naye nga bw'obutunuulira obunene bwagwo kakati eri ew'Obote nga ezo aba yafunye dda constituency nga 6 kati ne bagamba alina ababaka abangi Paulo Muwanga n'agamba tewali akkirizibwa kulangirira pulezidenti nga si pulezidenti bye baali balangiridde nti Ssemwogerere yawangudde n'abikola ki n'agamba Obote yakawanga alina siiti nnene mwami Museveni alina siiti nnyingi mwami Museveni yali afunye siiti emu mu bakonje eyo Crispus Kiyonga naga asikkiriziganyizza nabitudde mu kulonda ngenda mu nsiko babbye munnange ne bagenda ne bamwami Lutaaya n'abalala ne basalawo bagende mu nsiko eruweere eyo ne bagenda okulwana nga balwana olw'okubba akalulu ka Kawanga Ssemwogerere
bwe bajja mu 1986 bakutte entebe ko Kawanga Ssemwogerere oyo baweereza naye yali musajja wa mirembe okuva edda teyali musirikale nga tayagala nnyo bintu ebyo byakulwana bw'amaliriza aweereza ne Mwami Museveni minisita w'ensonga z'omunda n'ebiringa ebyo n'olwekyo tewandibaddewo kyekwaso kyonna Mwami Museveni kulwanyisa gavumenti singa baali tebabbye kalulu ka Mwami Paul Kawangani n'olwekyo tetwandimulabye oba oli awo kuba pulezidenti. Olwo kaliko oyogedde nti DP yalina amaanyi ng'etuuka ne mu West. Sawa leero DP ogibaliraane no mu Central. DP amaanyi ebiseera bye yagajjawo era lwaki leero nnafu nnyo bwe? DP amaanyi yagalina olw'ensonga nti Mwami Ben Kiwanuka yaliko mu gavumenti y'amatwale era ye prime minister yasookera ddala omuddugavu mu gavumenti y'abamufuzi b'amatwale. Kati Ben Kiwanuka olwedde yali amaze ogisimbira omusingi nga yo kubanga era kyekibiina ky'ebyobufuzi ekikadde ennyo wano ekyasooka ne kitalagga ne kitambula. Amaanyi ga DP okwesala eyo mu Western kujja kwa NRM bw'emala okujja n'ekwata nnyo mu bitundu by'eyo mu Western Uganda olw'okuba nti Mwami Museveni gye yali akola ki gye yali ava kati NRM eyo n'ekwata nnyo n'esooka esala amaanyi ago n'egajjako. Kaakati bwe yabeera wano mu Buganda abantu abaagikulira baalinga nnyo Baganda ng'ate bagagirira. Kati Abaganda bano ne bagirabanga pate yaabwe eno gye tulinawo ne bagiwagira nnyo nnyo nnyo. So okitegedde eri lwaki kyesalako n'esigala wano mu Buganda amaanyi nawo gagiwedde nuupu n'egisubstitutinga. Sena nuupu yokka even before nuupu waliwo FDC awo wakati. FDC teyali y'amaanyi nnyo mu natambulako netukako eyo mu East eyo munda nga DP teriyo ng'ate FDC. Anti era nkugambye nti FDC teyali y'amaanyi nnyo mu Uganda. Yali y'amaanyi nnyo mu Uganda. Oba okitegedde? Era kyangu nnyo walaba nga ababaka oluusi abaawangulanga wano baasinganga kuba ba DP. Era walaba nga tugeze kati nga ku universities Makerere University nga bw'obeera wa UID oba wamaze dda okuwangula akalulu ako kuwa guild president by 80%. Ng'oli kimwetaagisa okunnyonnyola ennyo okukuwanula ku 80 gy'oli. Era nzijukira mu mirembe egyo bwe nali ng'e Makerere awo waaliwo eyawangula FDC baali bamuyita Oteran Tayebwa. Yeewuunyisa nnyo kubanga obwa guild nga bwa DP. Kati FDC yalina amaanyi mangi mu Uganda nga ogisanga eri mu Eastern n'ogisanga nga ne mu Western erinayo okwo. So yo yatambula Uganda yonna. Kati DP yo yasigaza amaanyi gaayo e Buganda nga MP w'omulabira nga wa Buganda nga wa DP okumuwangula lutalo. Ereza Mao tanyenyezebwa ku kuserera kwa DP. Anenyezebwa. Tugambye kyajjikira n'oyogera nti kiri eri bano baconcentratinga nnyo ku tribe. Ate sigambye nti baconcentratinga nnyo. Bo aba Buganda baagirabanga pate yaabwe. Bo bwe batyo bwe baagipasiivinga nti eno ye pate yaffe gye tukola ki? Nga naawe bw'onaagamba kino kye tulina. Kati Mao omunenyezaawo abiyingirira bwe bagamba nti ffe nuupu yeeyaki? Nga bo bagirabanga yeeyaki? Nga yeeyaabwe. Bali ne bagala Kyagulanyi yeewaani? Nga bo bwe bamulaba. Gwe naawe oli waddembe omulabanga bo bamwewadde ate ogutali musango. Ne mutuuka n'ogamba nti asosola mu mawanga. Ne bakyogera. So ng'ate Paulo Kafeero yayimba mukyawulanga kusosola kuba kumanya musaayi gwo. Nga n'endeebagatta ye ntabaganya. Ogutali musango. Kati ne baali baatandika okulaba nti gundi yeeyaabwe. Democratic Party. Kati Mwami Mao waanenyezebwa. Anenyezebwa asinze na kunenyezebwa mu budde obuweddeyo.
ng'akola amalgamation ne bali ye bano be balwanyisa bo bagamba nti ffe DP yatondebwa kuba DP yatondebwa kufuga ebibiina ebyo byonna by'otonda obitondawo okwata obuyinza kati DP yatondebwa ekwata obuyinza kati bano bagamba DP yaffe is a government in waiting erinda nti ono bw'aba avuddewo tulumbe kati gwe laba woogamba nti nze neegasse kwoli kyeyagala akikole mu ddembe eryaki kuteesa n'oli mukolagane naye oba oli awo asobola okugamba entebe si binyeebwa nti kwata naawe olyeko entebe naddala eza Afirika bazirwanirira bulwanirizi bazissaamu amaanyi politics si wa bwesigwa nti naakwesiga nze nankweyabize kakati bano aba DP balina okulwana paka ku muntu asembayo olaba teri kintu kitaggwa kubanga mwami Mao yalimbamu teri kintu kitaggwa abaana ba Isirayiri abo balaba ffe abasoma ebyawandiikibwa bagenda ne babonaabona Katonda yabagamba mujja kgenda mu sendala engwira mubonebone emyaka bimeka 400 years kati ate Katonda n'abayisizaamu emyaka emirala 3 ne babeerayo emyaka 4 mu ameka obusibe bwatuuka okubeera mu nsi engwira bwatuuka ne buggwa after 430 ki ekibonyaabonya abantu kwe kulowooza nti waliwo ebitaggwa kubanga ne bwe giba emyaka 2 abazungu we bajja wano ne batandika okufuga Afirika obumbula abantu bangi balowooza nti omuzungu taligenda newankubadde afuga Afirika indirectly kakati atuuka n'agenda it is just a matter of time. Muzeeyi Mugisha muntu agamba time is the best judge. Time abazungu bagamba time heals. Ekintu jaso kiwabuwi time n'omanya nti kakati mu myaka ne bwe giriba 10 ne bwe ndiba siriiwo DP ejja kukola ki ate ejja kukwata obuyinza teri kuyita mu kadirisa bantu babonaabona n'emyaka 2. King Louis the 16th yaliisa abantu akakanja emyaka mingi omuzira afiira watono we yayita tebaamanya naki tebaamanyaawo kakati mwami Mao nga pate yakolebwa okukwata obuyinza yalina kuba mugumiikiriza ng'aza nnyo emipiira gye wali ozannyeko ku mupiira oba ogwongo ogulabyeko goolo ziba mu makkati basamba omupiira gwe baagala okuteeba muli mu goolo naye goolo eri wano omupiira bayinza okugukubira ate ali eri agufuna kyokka ekigendererwa kyagutteeka mu goolo wali guyinza okwetooloolera wano awatali goolo okumala eddakiika nga 3 kyokka nga kati ekyo tekitegeeza nti tebanoonya goolo wabula bakimanyi nti okuteeba wali it is a tug of war kyova olwana n'olwana paka lwonaateeba wali mwami Mao ekyakola ki ekyamulema ye yalowooza nti kanshifutinga eggoolo eno ngiteeke wano kubanga nnemereddwa okuteeba. Constitution ki yabagibwa emulemezza kuba yesenkaggalira n'obudde buno obuli yadde baakoowa abantu nga lulume baagadde omuggyako naye tebalina ngeri. Constitution y'amaanyi ki eyemu obuyinza okuba nga asobola ofutubbala bbanga lino lyonna? Constitution si ye y'amaanyi, Mao ye w'amaanyi ne baali nabo be b'amaanyi. Badde manya amateeka gano aga pate ge gamuleetera okuba nga akyalina amaanyi. Nedda si mateeka ga pate. Omuntu yenna nga alina kyali asobola okufuga mu ngeri yonna gy'ayagala. Yalina otegeeka okulonda okumuggyako. Era Mao oyo okumugya awo waali amala kukoowa. Era ndaba buli muntu yenna agamba nti ngenda kulwana ne Mao muggyeko DP asaaga mu busaasi. Ovanga ku muntu ng'aliko ekisinde. Ffe abatunuulira Mao ne tumanya ffe abalengera
ne tumanya nti tetujja kumusobola twadduka mangu newankubadde twali mu leadership naye twadduka mangu nga tumaze okumanya tetujja kusobola mwami Mao. Balulu ne batuwasuubirya abwerere tewali kyayinza kukola. Tewali ekyo sitya gwe ntya Katonda okujjako nga Mao yakooye aliko omusingi munene. Taata bw'abanga yalina ssente mu nsawo yategeka tulina okulya oba tetulina kulya. Naddala ng'okizudde tolina maanyi gagenda kukuba kitaawo omuggyeko ssente mu nsawo ye musobola osiiba enjala ennaku bbiri. Kaakati Mao yalina jjajja ssente okutambuza oba DP oba agitambuza bulungi oba bubi yamanyi jjajja ki. Alina ne Secretary General Siranda. To make matters worse, kati Minister wa byamateeka olina gy'oyinza omuwaabira ye Minister w'ebyamateeka. Gwe laba bw'ogamba ngenda kumuggyako DP nga mpita mu mateeka ate ye gaakulira. Olaba kisoboka nti ngenda ku mwana gwe onyiizizza nnyo oba nze tugeze ne neenyiza naye nga ngenda kwewaabira ewange oba kitegeera. Kaakati omuntu yenna nga yakulira kiri kati ogenda muwaaba mu kkooti ki nti Mao yatutwalako DP kubanga yakugaye ndi wa DP ye waabyogera nti ndi wa DP nakola mukago si bwabyogera. Bw'abanga akugamba nti yakola mukago aba amaze okutimba bbula nti omukago tewali akugaana. Ffe abatayagala mukago ffe kye twakola twavaayo. Era bonna abali mu DP bakkirizira mu mukago bayinza okuba nga tebagukkiririzaamu kubanga bangi balaze nti tetugukkiririzaamu naye bayinza okuba beewa essuubi effu nti tujja kulwana ne Mao tumuggyeko ki. Mao yatugamba alina olukuŋŋaano lw'abaka ba Democratic Party lwe yatuuza ku Serena Hotel awo bonna baalimu. Ng'ateesa okukola omukago n'ebyayogera yakangakanga n'agamba muna ngenda obubi nja kutabwira. Tetubimanyi. Omanyi ebiyita ekiro n'ekkanga awo yeetika. Kaakati nze ebintu ebisinga siwakana. Sikkiriza 100 ku 100 kyokka siwakana. Ak'omuntu sikante nti bwe yakaabye ejjo bwekaaba neddi. Ayinza okuba nga yalutegeka nga mwebaza n'ayogera ku mukago ne bakkiriza oba ne bagaana n'abajjamu. Ebituufu be bakola ki? Bo be babimanyi. Ffe abatabakkiririzaamu twagamba ffe tuli kati bannuupu oba kitegeera kuba nze sijja kusobola kulwana naani mulimu ya Kibalama. Kibalama talina nuupu eriemu Afaaki nuupu ya Bobi Wine ate si naye si yiye mukulembeze. Nuupu yaffe ffenna tewali nannyini nuupu yange n'oli Emirandira gibalemye ezzimba. Ate tutya ffe naye mmwe kakati epaati esinga amaanyi mu ggwanga nga temulina mirandira. Omuti temulina structures. Toyinza kugamba muntu. Mulina structures ez'ennyupi eziyimiridde. Toyinza kugamba muntu nti omuvulo ogwo gwe gusinga obunene naye omuvulo ogwo tegulina mirandira. Tekisoboka ng'ate gwe munene. Nze mbalabe ogenda olya nti ffe tuwagira NUP nti kati mu kukyalo obukulembeze bwamwe buliwa nti ffe tumanyi tugeze omubaka parliament. Nuupu emirandira egirina kyokka ate nto gisaasire nno oginenya okola ki? Ekisooka ssente terina kyo ng'ekibiina ekitumu bye bazungu. Tubbye eki gwe njagala oleeta omuzungu nti omuzungu gundi aba Nuupu mwamo owulira byogerwa munnaye si bya njagala oleete nti twabbagu. Enjawulo eri ku Nuupu nti kibiina kito togisuubira kuba na structures gwanga lyonna okutwala ebbanga eryo lyonna. In fact yeetaaga na kuwa credit nti eyimiridde. Ffe abaali babaddeko mu bukulembeze bw'ebibiina tumanyi kye kitegeeza okuzimba structures z'ekibiina.
kitwala ebbanga n'emyaka. Kakati Nuupu ejja kuzimba structures zibe nywevu kubanga obubonero bulaze. Oba okitegeera? Muzo Charles nga tumaliriza. Bannayuganda baanyolwa nnyo nga Kawanga afudde kuba musajja w'omuttotola ddala asaanidde okuweebwa ekitiibwa oba n'okujjukira n'okwebuuzibwako boolyawo. N'abamu ne batuuka n'okugamba nti talizikawo ddala talizikawo. Ate anazzikawo y'ani? Tewali muntu azzikawo. Gwe tozzikawo. Nange sikola ki? Nooli singa abantu baali bazzikawo Katonda yanditonze omuntu omu nga bw'amala okufa nga azzaawo omulala. Uganda erina abantu emiliyoni ameka? Buli omu ali kikye. Era buli omu tazzikawo mu mbeera ye. Kankuwe nze ekyokulabirako. Nze mpakanya statement ya tazzikawo. Kankuwe ekyokulabirako. Nze nalina ku kyalo eyo twalina omusajja sijja kumwogera linnya. Yali mukyafu nnyo. Atayoza tanaaba tasenya mannya alina envunza. Kakati edda mu buto abaana tetwayagalanga nnyo kunaaba. Nga bagamba genda onaabe ng'ogaana. Oluusi ne weebaka nga tonaabye. Naye nga muzeeyo oba maama kasitaaga mwana gwe ogaanye okunaaba. Nti ye gwe gaana bw'otaabeerenga gundi ng'ayogerako oli gwe soogedde erinnya lye. Bwe yamwogerangako nga tudduka emisinde mu bbaafu nga kye twewala kubeera ng'aliwa Oli Mandela. Kaakati omusajja oyo yali mukyafu nnyo nga wanvunza nnyo kyokka ye yatuyigiriza obuyonjo. Olw'obutayagala kubeera nga ani azzikawo oyo bwe yafa. Tazzikawo. Oba okitegeera? Tazikawo nno. Kaakati singa ogamba nti tufiiriddwa omuntu atazzikawo obanga agamba nti Dr. Kawanga yekka yatakola ki? Kyokka nga naawe soda tozzikawo. Nange kiwuuwa. Ne Abe. Ne gundi. Ne Sevo. Ye buli muntu mu nsi kyakulabirako. Kikye. Oba mu bubbi tazzikawo. Nti gundi oyo mu kumenya enju tazzikawo. Nti gundi ono mu bwenzi tazzikawo. Gundi ono mu kusomesa takola ki? Tazzikawo. Kakati enjawulo eriwo mwe gye mukola kwe kuguleedinga ne mulondako nti gundi yatazzikawo. Eggwanga twanyolo olwa Dr. Kawanga Ssemwogerere. Naye awakula ennume tewakula etya. Yajja na bibye bye yakola obulungi. Mulina Kyagulanyi. Kyagulanyi yazzikawo. Mawo yazzikawo. Oba Mugisha muntu yazzikawo. Kifeefe ennyini. Dr. Besigye yazzikawo. Nze nzizikawo. Godda ozikawo. So twafiirwa Dr. Kawanga Ssemwogerere wa mugaso nnyo. Naye statement tufiiriddwa omuntu atazzikawo nze sijaagala. Mu mutwe gwange tekolamu. Njiwakanya ne sekuwakanya yenna. Buli muntu w'amaanyi. Mu ekyo ky'omulaba. Akikola yekka bw'atyo. Y'ensonga lwaki twabeeranga mu kibiina nze n'enkulembera gwe n'oba wakubiri. Ng'ate eriyo n'asemba. Asemba y'ejjinja lyange. Nze akulembera. Tazzikawo eyo gy'ali. Y'ejjinja eripima nze abakulembedde. Ogenda muzzaawo. Ate bw'avaawo nawe oyagala abeere. Ate bw'ataabeerewo n'akulembedde. Mulina kumpimira kwabo. Tiye omusajja ono. Kaakati abagamba nti smart musajja mugezi bamala kuŋŋaanya basiru. Oba kitegeera? Bamala kuŋŋaanya bo be bayita abasiru. N'obakira. Kati nze ne mbakira nga baleese tubeeko kye twogera.
yaba mugezi kakati oli gwe baleese okupimirako nze azzikawo tazzikawo kakati abantu bonna levo zaabwe tebazzikawo sikawanga yekka saani yekka saani bonna buli muntu yajja bubwe kyova olaba ensi erimu abantu bangi tukyazaala tuzaala bantu banjawulo ku balala tozi oli nankuwa ekyokulabirako tubeera nnyo mu nnyimbe otera obiraba nze nenkwata omuzindaalo tugeze mbadde naawe omwanasoda oyinza okuba nga olina abaana be wazaala ovuddewo nze mbadde mukwano gwo tugeze tubadde bayimbi nentunula neŋŋamba obadde onnyambako ng'ennyimba zange zenjiya gw'onnyambako kati bw'omala okufa nze nga ntunuulira abaana bo nga nnondamu omu gwe ndaba ng'afaanana nnyo naawe feesi bayinza n'okuba bonna nga bafaanagana nze bwe tutuuka okuziika nga nkwata muzindaalo nga ŋŋamba kitalo nnyo kitalo ddala tufiiriddwa muganda waffe ono era ŋŋenda kuweerera abaana abo okuva mu wano we basomera okutuuka we balimaliriza okusoma nga nkyogera wano muki kaakati mba nkyabaweerera kyenva mbayita omwana omu ne mulabe sebo gundi jangu ggwe Jona najja gyendi nga ndi kuwandiika luyimba kyenva mugamba nga ndaba munefeesi y'omufaanagana onze wano teekewo kigambo ki omwana kyava alemu okuteekawo yadde layini kyokka nga mufaanagana nnyo bw'ajja okunonna sukuulu fiizi gyendi nga ntandika okwesika biri nabyogera mu lumbe kubanga nabalaba bakufaanana mmanyi kyobadde onnyamba bagenda kinnyamba bwe batakinnyamba nga nkola ki oli kyava asituka ku bigere byabinaga omusajja oyo yeeyama mu lumbe teyakola ki teyatuukiriza yali ayagala oba kitegeera yayagala nnyo atuukirize kubanga ekyamwogeza alina bye yali afuna mu mugenzi byeyasuubira si byeyafuna yafuna biri opposite smart siibula tunaatandikirawo olundi kale njagala okubasiibula nti beebale kutulaba n'okutugoberera komenti tuziraba abamu batukubira ne wabaawo abakwebaza oli n'agamba omulala aga wawaanye nnyo Amini ng'ate saawaanye wawaanye nnyo Amini yankola bw'ati n'anoonya n'ennamba yakole ki akubiraga Amini wamuwaye taata saawaanye malayo interview n'okole ki ogiraba omanye bwe nayogedde kubanga oli yatuuka Amini yakola bw'ati nemugana edda lwaki oyogera ebyo lwaki toyogera ku balanced budget eya 7.2 etabangawo mu Uganda yaliwo ku mulembe gwa Amini nga budget eri balanced kati tutambulira mu deficit budget ziri 3 balanced budget a deficit budget ne surplus budget surplus nzibu yansi zaakula kati ffe twalina ku balanced budget wa mu 7.2 ne mugaa taata nga tonna nnyombesa lwaki sooka oyogere ku ekyo then olyoka oleeta ebibi oba okiraba kubanga gyebiri yes nkikkiriza naye saawaana kakati munnaye tubeerawo nga batuwa komenti ezo gundi omuwaanye nnyo Kyagulanyi lwaki omuwaanye nnyo mba simuwaanye mba njogedde bwogezi kyokola ki kyombuuzizza kati bwe ndaba ekituufu nga nze nkyogerako ngamba kino kiri bwe kiti sigaana muntu kumpabula in fact mbikkirizaamu era kyova olaba nti oli tankubirako simu ne tuyomba naye muntu yenna mugamba bugambi yes kyoŋŋambye ekituufu naye nekino nakyo kiwe credit so abantu abo tubeebaza era tubassaamu ekitiibwa kuba nze soogera bya bufuzi byokka era ne uŋŋamba ebyobufuzi
ndabira ddala ng'ontadde mu bintu bye nnakyawa naye kasita oŋŋamba ebintu ebya bulijjo ebitusimbula awo mmanya nti nno oli muntu mulungi. Olwekyo tujja kuddiŋŋana olundi nga Mukama akoze ki. Nze Charles James Mugenyi Kiwuuwa Lincoln Smart Ambassador Taata Faith the Small Giant. Amanya agoogedde ojja kuddamu ozanye emabega awo gawulirize nga bw'owandiika kuba naye kenyini sobola gaddamu naye nga bane bakadde baffe abatulabye kuva twatandikidde mukoze ky'amaanyi ogwaffe gwakubeebaza kaddata tekagulika nene munno mubagulizeeko nti oli eyo ne ku expo osubwa. Amanya omwanasoda abe yabikoze byonna ne bibeera nga bya mulembe. Mukama abatukume. xpotv to the world.